Director of the Boyz. Olunaku olwaleero tuli wano Nakulabye. Kiki ekiri wano abantu nga bayitirivu? Olunaku wano olwaleero tulokinga branch yaffe ey'okuna mu Uganda. Tuyina Nakazadde Namasuba, Bakozze yasookera ddala eri Namasuba, egenda kuweza myaka 10. Yazaala ey'e Busega eri myaka 7. Ey'e Busega n'ezaala ey'e Tula eri mwaka gumu n'emyezi ng'ena. Leero katukudde branch yaffe ey'okuna wano. Nakulabye, eya Boyz, okusanyusa abadigize baffe mu kitundu kino. Basically, ekyo ekisinza obaleete Nakulabye kubanga bitundu ebirala mubaddeyo ng'era mutambula. Nakulabye tulabye nti wano waliwo abadigize bangi ate beetaaga ekifo ekirina vibe ennungi ng'ate era kiri pocket friendly. Kye kisinza okutuleeta wano kubanga tulaba nti abantu be Nakulabye basanyufu baagala nnyo okukyakala naye waliwo ebibanyiganyiga ffe ngaffe badirekita bye twalaba bye twakolako research ne tusalawo tujje ensonga ezo tuzituulemu tubateerewo branch kubanga Happy Boyz we tubeera wonna. Abantu batujjumbira. Nakulabye erimu omuntu mungi ng'ate ebulamu ekifo ekirina vibe ng'ate kiri affordable ng'ate buli omu akyagala. Bye tuleese Nakulabye ebimu ku bye tuleese Nakulabye customer experience yaffe ebeera nnungi nnyo abadde mbifoo byaffe ebeera nnungi nnyo ate tuliriraye bo. Toyinza tusanga nti leero tugaddewo. Kyoba nkya tetukoze tulivererayo bo era standards zaffe ekimuka kireese Nakulabye standards ezaffe tezigwa omutindo gusigalirayo emyaka gyonna kyekyoba kyabantu batujjumbira era bajja tulaba banaatugezaako abanajja mu kifo kyaffe tebajja kuddayo kukyakalira mu bifo bye babeeramu. Enights ezimu zijja kukyukamu endala tezijja kukyuka. Wakati mande ejja kuba ize mande bantu kuwumulamu kuba abava bakutandika wiiki olwokubiri tujja kubeera ne bucket night ecupa 5 mitwalo ebiri olwokusatu ejja kubeera nyonga ya relaxed Wednesday olwokuna tujja kubeera mu corporate night olwokutaano era ejja kuba Happy Friday Saturday ejja kuba variety ate Sunday tubawumulize eddala ebirowoozo tujja bawaleteyangayo bandi buli Sunday. Yes, Happy Boyz mu Kampala tulowooza nti Happy Boyz yatandikanga ebbaala mu rumu nga 2 ne kati kye tuliko we have already established it as a brand era tuwobuuza Happy Boyz tekyali nti oyinza ogibuuliza e Kampala oba wanga teryagimanyi yafuuka brand kati kye twakola brand eno tubadde ku brand presence and visibility era mu Kampala brand presence weri kati gye tutali up country kati tulowoozaamu kati tuyinza okutandika okufulumako wabweru w'e Kampala tutapinge ne maketi yayo tusayise ku bantu kubanga abantu bangi batusaba okubeerako ejjinja okubeerako kwa Abusia okubeerako embalala e Masaka naye twabagamba katusooke tumatize maketi y'e Kampala wano we tuva e Kampala wano then up country tujja Happy Boyz egenda kutuuka nga w'ova e Kampala ne w'ogenda mu kyalo togamba nti ate Happy Boyz yalina gyerese Kampala ejja kutuuka essaawa yonna. Nungi, tuina restaurant nungi, tuina sauna nungi, tuina badije barungi, ekifo kyaffe kiyonjo, omutindo mujje mukulabe nammwe mugeregeranye n'ebifo ebirala. Mujja kulabira ddanga we muli waka. Ebifo byaffe tubasuubiza birungi nnyo era batugaddeko birala mubiraba. Era ffe tubasuubiza customer experience, ffe tetukyatunda mwenge kati. Kati tutunda experience. Biri ebyokutunda biya twabivaako dda, naye kati tufaayo nnyo ku muntu azze mu bifo byaffe kikyayitamu. So experience yaffe eyo gye tugenda okubawa yote mujja gyerabira it is memorable era nti wa omunajja wano buli omu akatebe katuddeko leero bakagenda okutuula kagenda kakayanira ate nebira tulaga emipiira gyonna tulaga emizannyo mulayiti abayingiddeko munda TVs nnene buliwo otudde olaba bulungi omupiira ttiimu yo ne bagikuba bulungi oba neekuba bulungi ng'osanyuse n'ovaawo ng'omatidde si kino nti ate TV teraga bulungi ate erimu enzikiza. Mulabye ekifenge kye twakitegeseemu maridadi era mugenda kuwoomerwa ebbala paka kuwulira bubi. Omuntu agenda ekololo yaba ayagadde kwonoona transport ye naye ng'ekifo wookirabye onoonya ki ekololo
Kolono tujireta katiene bali. Tuena chononya kolono wovusize. Wovu ingide komunda. Tuena chononya kolono. Ina wale bala nyize tusinge kolono. Okubantu tulabika bulungi. Abakozi olw'okuba tumaze tulina obukugu kati mu bizinensi eno emmaaka gye tumazeemu ne branchi ze tulina tumanyi omukozi kye twetaaga tumanyi abakozi obbasunsula tumanyi obbatenteeka ababbawunsa abo bemulaba era ffe tubatendeka tetwetaaga bbawunsa w'amaanyi twetaaga wa bwongo era nze mugamba nti kasitoma olina omukwatanga ekyatika seetaaga bbawunsa akubye kasitoma oba alwanye kanso neetaaga bbawunsa wa bwongo nti kasibukwa bakasuma bafe omujja mukowa moluusi muba mukoye kati enkwate eyo oluusi erema abantu mu mabaara kasuma n'olowooza atamidde abatatamidde aba akooye nga yeetaaga keya so babawunsa bafe mujja balaba bali very professional ate onooyingira munda ne service eri very professional nkubansubi okola order yo in less than 5 minutes erina okubanga ekutuuseeko ne time delivery naye tugifaako nnyo ekitali mbife ebirala bakasoma abaffe banaye tuwebaza nnyo abatuwagidde namasuba tugenda myaka 10 mutuwagidde abeebusega mutuwagidde tula mutuwagidde tuli wano ate nekyakyembabuulira ndowooza mukimanyi nti ate ffe otukokka ku sound ebbaala zaffe zirina sound mulungi era mu Uganda ekifo ekimu ku bisinga sound ndowooza tulinga namba 2 sound waffe aba mulungi nnyo era otuula omuziki n'ogulya emmere y'amatu yo twagisoma era abatugezezzaako mumanyi nti sawundi yaffe eba nnungi nnyo. Mwebale nnyo, mwebale era mbasuubizza tugenda bakolako bulungi mujje mutuwagire bye tuba tusobezzaamu mmanyi entandikawe banzibu naye omusangawo obutonotono obutannatereera. Tugenda bulaba leero era omunaakomerawo olala bonna tujja kuba tubuzinzeeko nga tubutereezezza. So mutuwagire. Fireworks mulabeko ffe byaffe ffe abantu ffe tetwekubako njawulo bakasuma baffe tubaddiza era leero tubawaddemu ka fireworks ababaddewo emisana mulabye babbayika basketa ate tukyalina bingi bye tubateeretera ffe tufumba tubeera mu ffumbiro all the time kufumbira mmwe tubasuubiza essanyu wano bannange temubaako gye mulaga mwenyire happy boys nakulabye ne natu boys endala zonna muzeeyinule tujja bbawo essanyu era ebifo byaffe mukimanyi omutindo gwe tubaako byhe tetulina namakufulu ga bifo byaffe we tuggulawo tuba tuguddewo toyinza kujjawo n'ogamba nti leero tetwakoze ne woobeera mu muntu omu nga zeggozzo tulabako olwo era tuggulawo paka ssaawa emu so tetujja ba disappointinga in terms of reliability mutwesige experience mutwesige security mutwesige consistency mutwesige n'abagamba ki byonna mbyogedde ate mutulabyeko mukyegedda mwebale nnyo mwebalire ddala.